Abali mukusemi kono kundagaano ye president wa Uganda Olympic Committee Dr. Don Lukale ne director wa somero lya Kabojja International School ebuziga Sam Tulia sako akulya kachiko akavunanyizwa ku migaso gya mpaka za Olympics mugwanga anti nakamya wabadde ku bizimbe by'essomero lino ebuziga. Endagaano eno egendereddwamu okulaba nga bakulya essomero lya Kabojja bongera okubangula bayizi ku migaso gy'emizannyo gya Olympics nga bayita mizannyo sake mpaka z'okubaganya ebirowoozo. Kino abakungu bombi bakisanyukidde era ne balaga engeri gye kigenda okanyulamu emizannyo. Tubasanyufu nnyo olw'okuba tulina commitment ekuva waggulu mu director ne principal w'essomero era tusuubira eno endagaano gyetusayinize leero egenda kutuyambako okukola ebintu ebimu ekyokusooka promoting olympism mugwanga okuyita mu baana bato okuva mu myaka nga 6 paka 18 era tusuubira engagements zetugenda kubanga tulina nga emisomo debates sports zigenda kutuyambako okupromoting olympism but also sport for life nekyokulala ekirala tugenda kubanga tukolagana ne Kabojja International School okulaba ku issues ya facilities muchimite facilities zili important okukola sports mu maaso. Director w'essomero lino Sam Tulia asinzidde wano ategeeza nti essomero ku mizannyo balina entegeka nnene omuli okuzimba ebisaawe eby'enjawulo ebinasobola okubeeramu mpaka eziri ku mutindo gw'ensi yonna. Okutumbula omutindo gw'emizannyo mu baana abato okuva mu myaka 5 okwezi 18 nga Kabojja International School naffe tulina ebigendererwa nga byebimu. Tugamba bwe tuyingira omukwano nabo kiyinza kuyamba eggwanga kiyamba n'abaana baffe mu masomero. Abantu abasinga balowooza nti abaana babeera mizannyo beebo abatategeera obulungi ebyokukola. Naye ate ffe endowooza ono agamba nti singa wano abawa empaka ziteekebwa basuubira okussaawo ebisulo ebisuza abazannyi abawera ddala 40. Ye pulezidenti wa Uganda Olympic Committee agamba nti kyetaagisa nnyo abavubuka okwetaba mizannyo nga bamanyi n'ebigendererwa by'emizannyo gy'Olympics. Ku bisaawe atenderezza aba Kabojja International School bagambye nti singa babeera n'ebisaawe biri ku mutindo gw'ensi yonna kigenda ganyula nnyo abazannyi mu kuvuganya ku mutindo gw'ensi yonna. Ebimu ku bisaawe mulimu ebya basketball, omupiira, volleyball, ebidiba omuwugirwa, badminton n'emirala. Ekiseera kino waliwo ebisaawe ebikozesebwa naye ng'entegeka eriwo yakulinnyisa mutindo. James Manja, Leta TV, Amasokulumu. Thank you.